Atamatu yenga omukulu Bobi Wine bwe yavaayo n'agamba nti ensonga z'okusima amafuta jeno yoweri tibwabula Museveni asoke aziteke katebe ebbali olw'ensonga nti ebijinji ate n'obulipo kw'otadde ne zinakakongoze yamusimbira mu bazungu atemwa tutalina wagenda kuyita kubanga abapenetratinga okubanga ate bamukkiriza okusima amafuta mu ggwanga lino erya Uganda of which percentage singa bana Uganda tebagenda jifu nako ate tubadde tukyali awo ye omukulu jeno yoweri ati buhabura nava yombukambwe obwe kitalo n'agamba abazungu ngawe bali abanafusi abazungu ngawe bali abali benkwe n'agamba nti mutumanyira mutyaffe abafirika mutugana tutya okubanga tusima amafuta ebyobugagga byaffe mu abasinga okubanga mbifunamu naye ffe we tugezaako okubaako engeri gye tubifunamu ate mwatute mutukkiriza omukulu tibwabula awandi sechigambo oba ebipapula biba kuntumye mu luzungu byolekeza abazungu oba bayite the western world avude na gamati we will not allow African progress to be the victim of Europe's failure to meet its own climate goals. It is morally bankrupt for Europeans to expect to take Africa's fossil fuels for their own energy production, but refuse to countenance Africa's use of those same fuels for theirs. Omukulu tibabura abadde mukambwe nnyo, ng'obusungu mwetimbye mu maaso ng'omusiwa gwano wakati atema tugufuddeyo okulagira ddala abazungu nti byonna bye bakoze okubanga ate mwatu bamulinyira egere mu mafuta gano mwatu tebigenda kukola Museveni akambu wadde n'atabuka tatabukangako bw'ati naye atabukidde ddala n'obuswiriri bwonna ne buvaayo okakasiza ddala nti obusungu bumweyongedde avudde mu kuba n'obusungu ate mwatu n'afuna obusunguyira era mu mbeera eyo abazungu nabo bongedde okubanga ate bateekawo nati nga bayita mukulu Bobi Wine baka ngati bwabula akoze bye bamusaba bamugamba ate mwatu human rights violations mu ggwanga erya Uganda nyingi ayinogezako okubanga ate mwatu azitereza naye nga wenjogerera essaawa zino drone zifuuse drone mu ggwanga erya Uganda abantu baffe abali side zeyo buli omu asula kutebuke nga nkoko ya mutamivu bonna bagamba mwatu woyogerera ku nsonga zino ate ekiroba bakukima bukimi ebyo byennyini ate bye bamugamba okw'obuzavinga human rights na yate mwatu bicha agendera ddala maso kati nga nebali nati banyweza bagambe kikusibye mu ntebe ge mafuta ate mwatu tojja kugasi mosaga tetujja kukirizo gasime ate nga ne Uganda inako percentage ntono. PROJOURN media likinga commentinga hero subscribing.